Hi guys, welcome back. Dennis Duke is my name as usual. Leron Barete de John Black, Eranga wetuogedera. Show ye, yenge de, egenda beda o nge nakuzo mwezi abiri mu mwenda guno mwezi. Nina kuendala. Nero wachi mba mbeya anjulida. First of all, John Black, welcome to my show. Thank you, boss. How are you today? I'm alright, boss. Chitegeza achi, first of all, Vision Group to partner with you. Tegeza chama ninyo, kubange no company nene ninyo, evade bangalyo na mkuze banza deweri. So ebange vude nene siga nenteka ko amanyi gayo gonna chimpira dale sanyu chiringo mwana anabya ni support eri bazadebe tasobola kugwa. Okay, abantu banji bali bakwesunga na yego basubiza ki chiche baba bas expecting you expecting ya dala massive performance from Jim Black African Bible chimicho nacho na tuli mchirimu nteka tuli mchiko asaganya tebigenda kugwa obugwe subiye kya amanyi sagala bakola ki sagala biba gawadi mujja bisanga nenga yugenda beta bya amanyi banange. Okay, abantu banji babadde bebuza anti obo oyangu yochitekayo ngabwe nakubuziza wali sangu yakuba ni bachezen back injira chezen back yatekanga ine nyimba bibili nachi kuba bubinyo so chiri about kwekiririza na team joli mukola na abantu bani mukola na uchine chitupa chirude mungawo ngambi Vision Group ni Kate Promotions pa sponsors aba Zone Board na Kagwira oni na Pepsi ni na New Vision ni na Capital wala bila dalanti company za amanyi msabode katwe wala abantu chitupa chirude mubansingo obukulu so aba vudeyo ne bajja aba ndabiye mu future so just chemba gamba mujje mubere na kuzomwezi ngabiri mu mwenda November. Tukina kupira Freedom City inga asatu, tukina kupira kwa jipote ni mbalangali. Mutu kina kupira wa Trans Africa Jinja. Mujaba nangia mumpakiri, buliche mungi na chisanga, chiri masivu nga techa akabi. Kucha live, tukenda chikuwa saganya tutia. Echa live chikina kuwa saganya wanga hivu kuwa saganya zivu. Atenzi John Black ngenda baku yada live ya man. John Black anakakuba live mu. So, bantu basi singa baga matu John Black atasuwa live. Chitufu, balo uza sora because the banda bank. Tebanda bangako yonna jenta ambulira sanga promoter yategese echi justice cd but chino chenge ndokola chovala mbagane John Black live in Ayabas concert chino change fabali muchiro wolereza ndala mpawa wagizwa nchebatala banku ku John Black. I want to show them the other side of John Black, so you just come on 29th November. It's going to be massive. 30th August 30th November we're going to be at Trans Africa Jinja, then Ajip Motel 1st December, you know. Okay. Lwaki mwachozinze chifunga Freedom City? Chifunga Freedom City, chifo chimanyiddwa ku byebivulu, chifo kinene bulungi, n'ekirala nti ku muyimbi ngaze yakatandika, chinkolera bulungi nnyo. So ebintu bitambulira mu process, ngera ne team ne ba promoter, you know, okwebuuza. Kati bano abasajja abandiko bala abantu awo ensana. Tamanya in future, ndia genda ne namboli inshallah. Bayimbi chaba kuelekeddeko kuno mulundi. Bayimbi banji nyesola bamenya nemba mala just chamba manya bayimbi banji nyo list eri endless. Okay. Yabo. Kale oyoyo John Black nga we nabasubiza katusoke tulabe management ye sako ne events company yategese chide chibulu chichi che bagamba mu press conference yetu soso kubera na yao maso moyongere nga msubscribinga tujja kukomawo. Amanya gange nze Edward Sendi. Sendi kaduwa mbuju. Ndi wano, nguo mwogezi wa Keti Events and Beyond Company ewomye omutwe mukutumbula ekitone cha John Black mu concert ye esose. Njagala kusoka kwebaza Vision Group olwenkola gane nungi jetuze tubeera nayo nga Keti Events kati ndoza ngenda kusaba Vision Group etufundireyo ne office wano kubabulika seera tubeera wano nga tulina emirimu gye tukola tubeera wano twakavaawo ne kusaasira juzi twali wano ne Kenzo luli twaliwo ne Lutalo tugamba partnership ya fene Vision Group ekulaba kuzibuli lunaku tu abantu batono si bangi abavaayo ne bayamba performing arts mu Uganda. So thank you Vision Group olokubera nti muvuddeyo okwasaganya ekintu ky'okuyamba abayimbi ne bannabitone bonna mu Uganda. Kakati bwe tuba tuzze ku mulamwa olwaleero njagala okubategeeza nti nga Keti Events feba promoter ba Ayabas concert John Black muyimbi mupya but buli lunaku wabaye ekipya ekijjawo mu nsi. Si buli lunaku nti osanga omuntu ng'ayimbidde emyaka ebiri n'afuna embavu John Black z'alina. So this is a first of its kind. Ate omuyimbi is the first of its kind and akwataganye ne promotion company ey'amaanyi amanyiddwa nga Keti Events with over 25 years working experience nga tuli mu kisaawe eky'okubatuusaako abayimbi
okiraba mu mbeera ennungi. Njagala okubategeeza olunaku luli 29 November tugenda kubeera ku Freedom City we wali concert esooka. Genda kubeera ku Freedom City. Olunaku olwo njagala buli nguudo zonna mu Uganda, si mu Kampala, mu Uganda zibeere nga zoolekedde awo lw'entebe. Ekifo kinene bulungi, security ennungi, buli kimu kitegekeddwa bulungi nti buli muntu yenna, omukungu owa bulijjo, omuntu owa bulijjo, nze soogera ku muntu wa wansi, teri muntu wa wansi, abeera muntu wa bulijjo. Yenna ajja kuba ng'asobola bulungi nnyo okutuuka ku Freedom City abeere nti afuna experience yeyo yennyini nnyini. Kolera ddala press conference ensoose eraga abantu nti tuwe kiri bandi babadde babuuza muli ku ki, John Black kiki, kati we tuva wano bulango bugenda simulirwa TVs ez'enjawulo okusingaddala nti kubukedde because ya mpa kesipasa kwenu yendi emabega then n'ekirala banners byonna byonna posters byowedde kati byalumye dda then ekirala kakati ekiriwo kyabba kuba muziki nakusa mwezi nga 29 Freedom City nga South Africa ikinja nakuba mwezi nga lumu Ajib Motel Kampala. Mbasaba mujje mumbeererewo, mujje mumpagire ebyobbawa bingi, omuziki kugenda bbeera ddala mungi. Tanebaliza ddala Mwami Keti Promotions okumbeera emayoga ku kino okumpooshinga kyakabi nnyo. Sigenda kwogera bingi ebisinga mugenda kusala ku stage. I love you. Eddoboozi lyange John Black lyange siri forcinga abo bonabona abali doubtinga ndi wano bategeeza nti eddoboozi lyange eddungi kubanga era ebivulu ndowooza buli lunaku mba n'ekivulu ky'ennyimba eky'enjawulo singa byonna linfulumya si birungi singa sifuna bivulu naye kino kye nkola kye kinfunyisiza ebivulu ne kinfunyisa bafaani so ndi wano okubategeeza nti ngenda bba kuva omuziki ate ku live band njalambawo obudde bungi John Black live band kuba bangi bagamba John Black biki biki live band ndoza nakagimbako omulundi gumu yali Swans All Star kakati gino ekaseera mba kuba ate era bangi baasiima because that was my first time. Naye mino manya nimukola rehearsals kuba binako ino kuongerako sinatuuka wenjagala nengenda bba kuira ddala omuziki mpaka kufa era eddoboozi likiria. Then kati ekyabayimbi abayimbi bo bangi abeeyamye okumperekerako naye ngeerawo okimanyi nti guno gwange ya jangu ojjankulwa John Black bonaasangayo bajja kuba bawerekeddeko John Black naye nga abayimbi bangi nnyo ab'amaanyi era beeyamye mikwano gyange bonna bonna abayimbi era neeyongera obbayita mujje mumbeerewo nga 29 asatu ne lumu embalala nga lumu asatu Jinja Trans Africa then nga 29 Freedom City. I love you. Okay. Kabiye Ssemboga ayimbidde emyaka egisuuka mu 35 takolanga concert. Isn't he ready? Oba is over ready? Untegera kyeŋŋamba, quote me very well. There is nothing like being ready. Kasita omuntu abeera ne material, okay? N'abeera n'obusobozi obwetegeka obulungi. N'abeera ne ttiimu etegeka ennungi. N'akwatagana ne brands ez'amaanyi nga Vision Group. Otegedde bulungi? N'agenda ne yeetegeka n'akola practice bulungi. Abeera ali ready. Kasita obeera ne material. John Black alina ennyimba ezimala okukola concert. Keti Events erina obusobozi obumala okutegeka concert ye. Vision Group erina obwesigwa mu John Black mu Keti Events okubeera nti egattako ettofaali lyayo. Definitely okufuna Pepsi is a hustle. Buli muyimbi mu Uganda yandiyagadde okufuna sponsorship ya Pepsi but sibangi nti bagifuna. Naye we bagira kitegeeza bwe babuuza nti muyimbi ki John Black ne batikinga akabox, promoter KT Events ne batikinga akabox, partner ky'omulala aliko Vision Group ne batikinga akabox ne bagamba awo naffe watusaana okubeera. Ontegedde bulungi? So there's nothing like being ready. Definitely we took it the one wokchomna tuchi gerageranyiza yesawa ye echo and see me india soso kujanga yakaimbile banga tu see me india soso bayimbi banji bazi eranga njagalo kudda mu kukakasa abantu mu Jack Freedom City ngalumu okuyingira mtwaro kuma ngabiri mmwenda Freedom City okuyingira mtwaro kuma Trans Africa Jinja nga asatu okuyingira mtwaro kuma
Ajib Motel embarara okuyingira omutwaro gumu mugenda kunyumirwa mugenda kwerolera John Black omuziki kujja kuba mulungi ekyenjagalo paka.